He's not happy. Mm. That is what is hurting me. The Mpuliranga is not happy. And Chovola Amwana. Chovola Bashenyuma. Tutualeke wa mutabani wafe, mutabani wa mkulembeze wafe, Solomon Kampala. Solomon Kampala. Actually, bitambula bigamba anti Solomon, bamu kuteko ne some drugs, kusomero. Veiranga, so fatu, nziulefende tula mweno mbozi no gamba, waba ya vumiono mwane ne mbozi tetujikuba, because maybe they are not parents. So I want no full figure wa video na yogele bigambo vye mba desi musubi, la mwe vye chisa denyo, nanyo nyolanti wa mwano, no, maybe yeta go kubu ulidwa, wakubanti ya tu so kubanga gena kusomero ne vida galagala jackstar. Nyo wabantu ya batu seko nechiga ambibu anti Solomon Kampala ya gobe duwa kusomeru wansonga bako ya kuwati duwa nevi ntuwe vimu. Waluo, a lot on social media, there is bagama hizo ba conspiracy theory. Ya, chiso wukaba. Waluo wabagala okusigo manu nezido. Okusigane dadiwe, kwa zo kose if you hear Solomon tia koze chino boga mbaya bande taata. Definitely, ya, kubanga waliwo statement zesanga kudamwe zaali ku 100 gundi omukulu ono era bamu atakinze nnyo nsereko. I don't know. I don't want to repeat those statements. Lega zinenge jiziraga convicting omwana ono ntya okugamba. I don't know. Nainga chemani until proved guilty, until proven anyway, because bichali ku social media. Biraga anti so omuntu bamukutte n'ebiraga. Ate omuntu omugezi tokiriza mbi owulidde. And I don't think Bobi Wine has raised that boy. Beyond. Like that, by the way. Proof beyond reasonable doubt. Ate na wechive H2 nti abana bano bali mu adulthood ne bandibadde mwana wa mulala abana balina ebintu bye bakola nsuubira ku myaka gyaliko abala bakyekisanidde nga yeetaaga okubuulirirwa full figure mukwana agambye omwana bamubuulire wekiba ekituufu naye wabula olaba ne full figure agambye bino ebintu birabika si bituufu for the first time ayogedde ngomuzadde but that is so good. That's what actually you didn't expect. Actually, no one could expect full figure bambi. Gambi omwana ono naba yakoze ensobi aba mwana abaana bonna tulina kitwala mu kibuga kwa mwana wa Bobi. I've been with him. And he's a good boy. Tash, turabe. Oyagala kusiri. Turabe mpozi. Wamusanga kusome. Katabinywa. Katulabe ya bambi. Katabinywa is a good boy. By the way, batu kumbozi ya Solomon Kampala. I've been with him. Ensonga ezimu nadala kati ngeya Solomon. Solomon first of all mwana. Ate nange ndi muzadde. Ate kufena. Tewali yafunye ebbaluwa ntuufu nti omwana yagobeddwa ku ssomero. Ng'akwadwa n'ebiragalaga. Naye bwe kiba nti kituufu yagobeddwa nga bino abiragalagala kyannaku ya kyakusala ky'amaanyi. Nze nalirowooza nti omwana yeetaaga kansolingi zaffe kumukansolinga so sikumuyeeya. Kubanga first of all mwana ng'omwana alina bw'abeera tuzaala mibiri tuzaala bana tuzaala bazaale nga naffe bazadde ffe batuzaala naye nalirowooza nti yeetaaga counseling yeetaaga okulaba nga mind set eterezebwamu ekirala nti bwe baba nga kituufu bamukute nayo kyakwennyamira eri kitaawe ne famire ku ofiisi gy'ayagala yagatunuulidde ne legasa gy'alina ssaawa za leero. Nze nalowooza nti mwana muto tumubuwa ekyakukola okusinga okumuyeeya oba okwogerera maybe byemanyi oba ne byetamanyi oba tulinde ng'ebbaluwa bwe neebaze nga ntufu omwana nga yagobeddwa nsuja nti maama we mukyala mugezi ajja kubaako kyamukolera n'okuba nga boogera n'omwana wabwe nga ye naye naffe twogere tubeere tweteke mu bigere by'obuzadde nga lona bakuyeeya Solomon weteke mu bigere by'obuzadde nga nawe singa wwo. Abaana abasinga babeera ba friendly nnyo eri maama. Maama wanjawulo nnyo kuba nebbere nnyo tuyonka lya maama oba omwana muleze bamuwala aba yayonka maama okitegeera. Maama wankizo nnyo okusinga taata mu maka olw'ensonga maama aba n'ebiseera bingi nnyo n'omwana okusinga taata ate maama amanyi omwana omuwala kyayitamu n'omulenzi kyagenda okuyitamu kubanga omwana ajja kulafuna obuvunaanyizibwa bwe nga ye afune ne baana banne kati ye taata yaba atunuulirwa yeb'empagi maama ekyo yakimanyi bwe kiba nga kituufu kifaananyi kibeera kyennyamiza okusinza ku taata entebe gy'alamuza ne kyalowolere kyayagala kyennyamiza kibi kyakusobola kyakwennyamira ku baana be tuyina mwana muto. Mbeera eno mbadde nnyo ku mindset y'abantu n'abavubuka bayisa okulaba nga tukola emitwalo eggwanga lyaffe maaso n'okulaba nti twebuulirira ngaffe abantu n'okwongera okwagala ensi yaffe si nnyo ku music naye nga naye mmuliko naye nga
Sike kigenda okuntwala ennyo ebiseera olw'ensonga nti assignment ne mukama wange emirimu gyange gina bye gikontana nabyo ebimu. Nina kye namufunamu kubanga naawe okumanya omanyi nga full figure wa music singa tayali music tewanditegedde. So I think namufunamu nnyo. Obuzibu bwe tuli nti no omuntu asigala muntu nze nfumindiriza nnyo. Nekye mba njogedde ntegeera nnyo we nkyogerera we wanyumiriddewa era ne mpozisyon ki. Wenna okwogerera kino ba tekigyawo. So nze nakugamba nti endowooza nsonga yankiza nnyo mu lugendo okuwangula oba okulemererwa. Tulowooza nnyo bye twogera tufumintiza nnyo ku kye tukola. Tulabe nga kyokola kigattako tekigattako. So omuntu yenna osobola okuntegeera nga bw'ontegedde oba okuntwala nga bw'oyagala. Oyena abadde full figure.